Abaka Nandala Mafabi ne Jaka Sabiti baavudde ne bategeeza ng'ekibiina bwe kiri mu vulugu. Yali ssenkagale w'ekibiina kino Dr. Kizza Besigye agamba nti FDC esaana okwetereza. Enkayaana ziva kwabo abagamba nti kati kimaze emyaka 2 nga tuli mu mbeera eyo nga tetuza bujja ebitebe by'ekibiina, n'olwekyo tukooye kukolera mu mbeera eyo. Enkayaana gy'owulira bandibadde bonna batuula wamu ne balaba embeera eyo nga bwe bagitambuza. Besigye agamba nti ebigenda maaso mu kibiina bivunanyizibwako kyenkanyi, kubanga bwe yali akulembera ekibiina yaleka emiwaatwa gy'ebifo ebyali birina okujjuzibwa. Ekizibu ekinene ekibiina kye kiina kyatandika nga nkyali mu bukulembeze. Kyokka agaanye bimuteekebwako nti ekibiina yakireka matigga. Ekibiina bwe kimala okufuna omukulembeze omupya yatwala obuvunanyizibwa, era ensonga lwaki alondebwa atwala buvunanyizibwa. Kati nze siri mukulembeze mu kibiina kya FDC ku mitendera gyonna, era sirekereranga kibiina singa ntuukirirwa okuwa amagezi. Awadde Meja Jeno Mugisha muntu amagezi okukumakuma bannakibiina mu kifo ky'okuleka enkayaana okusajjuka. Alina kukola kaweefube yenna asoboka okulaba nti bakiriziganya nabo batakiriziganya nabo bonna batambulira wamu bassa kimu. Tumubuuzizza oba akyalina ekigendererwa eky'okwesimbawo. Amaanyi ng'alina naye okwesimbawo mu kalulu akategekebwa Museveni tekijja kumuggyawo. Era kyenavudde ngamba nti nze sijja kuddamu okwesimba mu kalulu mwami Museveni kategeka. Omumyuka w'omwogezi wa NRM Ofono Opondo amwanukudde. Abeereyo bannayuganda balala bajja kuvaayo, naye nga ffe tumanyi nti ebyobufuzi bya Uganda bigenda mu maaso. Bannayuganda ffenna tukole kwe kwenunula ku mulundi guno nga tukozesa maanyi gaffe ng'abantu nga tetutaddemu na mundu. Mwami Museveni alina okuvaawo n'obuwambe bwe yateeka mu eggwanga tubugjewo. Besigye yagezaako bwe twamwangula akalulu mu 2021 Besigye yakola akabondo ekyobuyeekera ekya PRA ne tumuwangula mu lutalo olwo. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.